Wagwan, what's up people? Kirisityana ebanaye. Amazima mukwano ekuwerezebwa singa mabirizi musawo jowe kujja bone. Mabeza Products Limited kwetuli subscribing ga YouTube channel no sharing rako muno omugamba ate nate ever ready set efe tubeerawo okubanga tukujjanjaba. Amazima mukwano oyigamu atenga tukujjanjaba. Oba okitegere ebirowoozo by'owulira mu ffe gwe tukwata ensobi naye ate gwe yigamu nnyo. Singa mabirizi na tukwata ensobi naye ate bo bakoleki bayige. Tuli ku mazima mukwano wano ku Mabirizi Herbal Products Limited. Twagala twogere ku mukwano gw'omukyalo n'ogw'omu kibuga. Gwe mukwano ogusinze okunyumira oba ogusinga okunyumira. Yaggo ogw'omu kibuga olaba gutambula gutya n'ogw'omukyalo gutambula gutya. Y'ensonga yaje twagala okwogerako. Nsawo Joe. Zabanaye ku mukwano gw'omu kibuga n'ogw'omukyalo. Ku gw'omu kibuga kwesiva, however, n'ogw'omukyalo gunyuma nnyo. Amazima mukwano program yaffe tuba tugibawa buli lwakutana ebiseera ebisinga twali twamulamu ne katukomyewo full swing temugisibwa gamba muno nti akwate kaddawo buli lwe tunateekayo ka video notification ejja kuba ejja bulungi nnyo ku simu yo osobola okubeera ng'olaba n'akapya akajja. Naye omukwano gw'omukyalo nze kyengumanyiiko nti abakulidde mu tawuni tebagenda kufunako bintu bimu kuba tebabadde na ku pressure ate n'abasinga obungi abamu bagenza okukula okubakwana. I think bamanyi n'engeri gye banyigamu smartphone. Naye ffe abaaliko mu mukwano gw'omukyalo nze nganze mundaba lwa bumpi naye omukwano gw'omukyalo gwannyumira nnyo. Naye however yadde gwannyumira n'okusomoozebwa kwalimu kungi nnyo. Bannange gwe wali oyimiriddeko mu kkubo nga mukyala w'omulaba ali mu kukola mirimu. Maama wamukozesa mirimu talina waavaawo. Simanyi oba naye yabanga akiwulira simanyi. So love yo mukyalo yankoze ate kati nze kati nno nalina abawala nga basatu nga nina okwambukako eri waggulu malenzikirire ne kuluzi naye gwe era gw'oli mwenzi bulijjo mmanyi nti nno kyava naye abakazi abakwagala nga balabi ekintu ky'obwenzi tokikatirizanga nnyo wootyo oba okiwulira nedda kati senga mube bakwana mu buto tonnyonnyole musawo gyo wetunyonnyole musawo gyo waliwo anasiriikiridde ajjukidde omukwano gw'omukyalo gwanyumirako by the way ebintu by'omu buyembe kanyuga buyembe edda twagenda mu kyalo batwalako mu kyalo naye omukwano gw'omukyalo n'enkwana eyawuka. Enkwana teringa ya mu kibuga okitegeera batwala mu kyalo awo nga tukyali bato twagendako mu kyalo awo tukukyala naye ng'obubeere bukyasunirira bwe buti kati omwami omu ku kyalo awo oyansanga nzikirira ye ng'ayambuka ng'avuga akagaali ke nanga bannange ng'olabika bulungi kugulirayo ekindaazi nagamba kwata ebitaano bino ojjagulamu donati naye kawungeezi mbadde njagala ojja ondabe gwe mukwano gw'omukyalo ate nze terikinzijukidde akalala kalinga kaku kisaawe. Abawala temwayagalanga mipiira naye ekibaleetanga ku kisaawe kiki era bagenze kulaba lulenzi lwe lunadduka lunaasinga guba mukwano ate bayizayo okwana omukyala mu kyalo akwagala n'omutima gwe gwonna kubanga batomuwadde bingi batera okubeera ne true love bakubya omu kibuga agenda okujja asikizibwa olw'ebintu oli ojjamu wanusu 10. Naye nze omukwano gw'omukyalo we gwantabulyanga wano ku nnaku enkulu olina okumuyingiza gundi ekikaali simanyi balina okulaba firimu oba oluusi wabeerangayo busaakasisaaka era bya 5 waliyo ebyenkumi nemugala nemwesuuba kati abawala b'omukyalo bakolangayo bati ngono bwagambye ekikaali wabeerangayo abayindi abazze ku kyalo mwekyo ekintu mwe balina okuyingira mu kikomero bamu bakoledde omwana w'abandi omuyingiza ku 50 n'atazina naawe n'azina n'omulala ekyo kyekyasinganga okubatta. Naye banenge n'abatunda namungodi waliwo omukazi eyalemera olukumi lwange waliyo omukazi eyalemera olukumi lwange waliyo ekivulu waliyo abakadongo kamu baali bagenda kujja by then waliyo ono omuyimbi eyali ayimba kadongo kamu si Kafeero ono omuyimbi ono ngenda kusiba faamu Abdumulasi waliwo omukazi yali atunda namungodi walemera olukumi lwange
nga ndina pulosi by then pulosi mubika kwa nani Agatha owulidde pulosi bebamukuba kansangwawo kodda Agatha ndo kwogera naye era abeerayo nabulaba mukamoli nasirika banaye Boston by the way kati ali Denmark nze Agatha yakyusa gundi mwabeera ntumira kuba abavubuka kati mukyalo nga bw'oba okwana omukazi omuganja kugulirayo Soweto edda mukyalo batundanga bu Soweto Soweto babutunda kuba babukola muki naye babutunda nga batunda Soweto Namungodi ne Kabalagala naye nga kalinga kamusiba ttaya akwata buno omuntu bwamusiba ttaya n'akasibamu akakatiwe bati wakati ku lunaku lw'akatale nga bubeerawo bungi kati ng'oli agamba nja kugweyo ka Soweto jangu mu katale naye nga kikutwala mu katale Soweto wa 10 kati byenjukira walingawo binene ebintu ebicepere bye baasibanga nga bateekamu omuceere n'obummonde bikoze biti ebyo waliwo omuwala yali abeerawo ewafaawo olaba ewafaawo ng'ogenda waliwo gyolaba vidiyo eno amanyiyo naye kati waliwo neyibaawo nga tonaba kutuuka awe waliwo omuwala gwe nali njagala awo naye muganda nga omukazi omuwala oyo yanguza ebicepere so era yona yabanga laavu kati ate jjukira nze naliko mu laavu ne tutuuka ekiseera laavu neggwawo ne tutandika okwevuma abamanyi bakakutiya famire banasonyiwa omanyi nalinanga kakutiya nga kana kakutiya kati ngoli bwe yatugambye vakedo famire nedda kati eyo famire ogiraba bali abooluganda alina obukutiya bungi bali abooluganda basatu kati we batoloka ku ssomero bagenda mu nnimiro ya madamu ne babba muwogo kati abaana ne bagamba eyo enjala kakutiya yababisiza muwogo so ne twagazako eyo kati paka kati be bakakutiya nkujjukiza omukono guli gutya nze nzijjukira nawandikako ebbaluwa za laavu okiwulira ebbaluwa eyo ng'olina kugiyisa mu mukwano kale mu muganda wa muwala agitwaleyo naye n'abo mu kibuga bawandiika ng'obaluwa ebiseera ebyo bawandiika ng'obaluwa obaluwa babanga bungi nnyo ate naddala ku masomero kati kambabule laavu y'omukyalo w'enyumira omusajja agenda mu nnimiro n'akomawo ng'akwetera ekikajjo n'osanyuka nnyo n'omuwahage n'akuwa ekikajjo n'ogenda n'omuwaako awo wennyini yes n'akwetera paapaali n'ali kusalira laavu y'omukyalo si ya bbeeyi bayizawe nze kyenzijukira kimu ebbaluwa yakaaba muganda wange okumanya nga ebbaluwa yakaaba kati nga ogiyisa mu muganda w'omulenzi etuuka eryakwagala ng'ate n'oyo akwagala omuwala naye alina okugirita bayitaweza ebbaluwa nkyazirina senga nina ebbaluwa y'omuwala oyo bambi nasigazaako 2 ebbaluwa ezo baŋŋambako lumu mb'omuntu bw'akuwa ebbaluwa y'omukwano tokkirizibwa gitereka ebbaluwa egisome manya ebirimu kakwata okayuzeyuze oba kasule mazzi oba kamulungule kaveewo. You're not supposed to keep it. Njagala nnyo keeping records, you know. Nyanyo keeping records. So binsanyusa wenziramu nembiraba. Up to now, kati kibale nti kuva 2008, 2008. Nti 2008 nkyali ne baluwa eyo. Neko nakakunju buselu lina katunula ko wende. Nga nange bangamba Dear Bonnie. Ngamba bali bakwita na Bonnie nga toli baby. Baba ya baby sweetheart. Bizeno luvanyuma. Kale ene wedda byalingawo. Kati kankubulire. Oli atako ne PO box then natandika. Eddo omuvubuka wo mu kyalo kugamba nti nno nkwagala. Oba I love you ngayinza nanaagira. Wabula bakozesanga bikolwa abasinga. Ngayinza nanaagira. Olinga je wamwe nayisanga waawo nakulinda ku luzi ne yogeza. Nakusitulira amazzi paka waka. Nakusitulira amazzi paka waka. Ate kuzizo omukyalo wabeerangayo ebikonde. Kati ng'oli akuwanira ozereti nga yamaze osene bye nenga atalina okuyisaawo ng'alina okuyisaawo ne basooka beekubaawo baabo nalinga munafu bebaseneranga busenezi beekubanga nga naye oli ekimukubya musenera mwana muwala mazzi ate waliwo n'ekirala ekyabeerangawo nga mugenda ku ssomero oba kangeezi obadde olina courtship n'omuntu muli mu kilaasi emu bwaba bakuba emigo takkiriza mukazi mukuba lwaki bamukuba ejije atekawo ebbina lye ne bamukuba oyo erinnya bamuyita Nakayiwa bambi Nakayiwa kati yali ku mwana wange ye bali bamuyita Nakayiwa bambi
nakayiwa baami nakayiwa kutumiddeko nnyo yonna gy'oli but it's okay ogamba otya kati tukuze naye oli nga yeeteekawo ne bamukuuba emiggo ku luzzi nalinayo abawala babiri baaba naye gwe ngambeere omanyi oluzzi lwaffe abamanyi oluzzi olwali lwetwetusenangako amazzi ng'okkirirawo oti wansi n'olengera abaliyo naye kati nga nzijawo nti nesanga nakayiwa yali muyombi nakayiwa nga mumpi wati nga muyombi kati nga waliwo bambi n'omuwala omulala yali mudaama ekyenzijukirako kyekyoka naye nga ku luzzi situuka nayo nga nfuna omwana nakkiriza ekidomola kyange nga manyi nti nakayiwa ajja kisena naffe babosi sebo nga ffe abakwanyi tuli eri waggulu ku lusozi tuli eri ku kaswa naye kuva dda gweoyagala nnyo ebintu byokukolerera singa ne bwabeera agamba tojja kuwasoli mutuufu senga omuntu bwogeza olaba butuufu kwanze mbyogera mbijja mu bbanga ejja kuwasa oba kitegeera ate naakyogera naye kwe kumusinzirako kyokyoyokatobana nze byonna byenjogera mbambiraba bone tojja kuwasa okusenya obusenya tekimala olina amanya gakunyenyera amanya gavaamu omusaayi tonywa byokya oba binnyogoga mabiriza mouthwash kikyokuddibwamu kyo weekwata akacupa kano osobole okutiriza amannyo go oyagala okuwaiteninga amannyo gatukule oveemu ekiswa ekibi mu kamwa tonywa byokya oba binnyogoga mabiriza mouthwash eddagala lyokka lyolina okukozesa lisange ku branch zaffe emulago ku 2 nearby church ya pasita Kakande basajja batini nnyo abalinganga nze era batono ddala batono nnyo abagala ebyobwereere katomanyi ffe Katonda yatutonda abasajja abamonga baatuwa omutima omufuzi kati ffe tulina okufuga gw'olina kudda wali nze taani yange manyi ey'okukola oba okitegeera nze kyemmanyi ku laavu y'omukyalo teyeekweka bagitegeera mangu ayagala gundi bagitegeera mangu nnyo ne mu bakulu balina osobola okumanya nti gundi kati ayagala ne gundi kubanga emukungula kino ng'akakwe kuti katwalire wa gundi katwale wa gundi obwenzi mu bafumbo nga muli mu kyalo kirabika mangu ate abafumbo nga omwami atera okubeerawo nga naye waliwo ayagala mukyala we batuma ne ku bwana obwo maama ogenda omugamba nsanga eri ekibanja gye kikoma embuuzo ze naterese kumbe balina bye bagenda okunyumyako ebirala ate ab'omukyalo tebeetanira nnyo loogi obwenzi bw'omukyalo naye bwalayisi nnyo mu bikata kiggwa eri mu lusalosalo wansi ku muyembe obula baba naye emisota kambuza emisota giruma abantu abeegadanga teguluma gubayitako bulungi nnyo teguluma abantu beegatta naye kati awo wenakulira mu kyalo kyaffe ntinki ndowooza waali wakuze nga kizibu nnyo okwegattira mu bantu awo abangi awo ffe twogera bino ekyalo ekyo ekirimu n'ekibira kisoboka ekirimu n'ekibira abantu b'omu byalo tebamanyi na loogi keki tebamanyi na loogi by the way kale katwogere kati tuvudde kati mu batoye kati tugenzeko mu bakuzeekuzeemuko nze kyemmanyi ku bwenzi bw'abo abantu abakulu abo buba professional naye ate abakazi ate mu abasiriwala ennyo era okizeemu kati nze nkugamba maza abakazi era mu abasiriwala era mu abeekwasa oba okitegeera naye okimanyi nti senga osobola okuzaala omwana w'omusajja omulala nga baawo wali nga takimanyi nakukimanya omwana oyo n'akula kisoboka naye kati abantu abamu ennaku zino eno babisengese bubi mu byalo si mu kibuga sebo ne mukyalo ate ab'omukyalo be basenganga okumanya nti ono omwana si wange naye babateganga era nakati oli yakitegeeranga n'akireka era kati ne tekinologi waali naye era mukyasiriwala abantu bedda beesonyiwanga naye kati essaawa zino tewakyali kukola ki oluusi nekyabaleeta tewakyali kwesonyiwa okuwemuka ku kyalo kugenda beera kw'amaanyi kati nze jjajja wange muganda we yazaala mujajja kati ng'oddawo ng'oyomba aye n'amuzaalamu abaana bataliwomu abaana banna naye kati olese muganda wambeere naye mu maka n'azaalamu tebali basatu abaana tebali bana bali basatu oli yamuleeta muganda we muto we babeere bonna okusubula ono neyeddiza waka n'asigala ng'atambuza amaka kasita abaana bonna baba bebamu anti kati oba olaba abantu bedda baasirikanga
nti kati ne bwe nayogera tekirina kyekizza oli muganda wange bagenda tuziika watya Bannange abaana sirika. bonna baffe naye singa kijja nti si bammwe si bakika kimu oli avaamu obugundi n'ayogera ate n'ekirala ab'ennaku zino bakoowu kuba engeri ly'essente zaabula nnyo luli edda tewaliwo bintu byetaagisa ssente bingi bannange ng'emmere eva mu nnimiro enku n'amazzi bya bwereere ng'emmwanyi zibaawo okufuna kasukulu fiizi n'akennyanja oba olumu ne mukyusa ku nva naye eby'ennaku zino byonna byakugula okutandikira ku kibiri naye kati olina akantu koyogedde awo nenzijukira sitole eyabadde mu gurupu kati omukazi ova oteewa bbaawo mbongenze kunobera wa mulamu wange kisoboka kati ojja okiŋŋamba oti kati omanyi ate ku bibyo bigenda okwongera nze nange mba nange kenyini nanobako nenvayo nengenda ewa mulamu wange eyane nowuuyo ng'okolaki tuli mu vidiyo oba kitegeera nakulabye edda naye tuli mu vidiyo kwato twale ankoli ova kwebaka olidde emmere kwato twale esimu namulabye edda nga yeebuzaako nemulaba kwata ehani mama akola vidiyo kati sooka ogenda otuule wali eri genda otwegenda negenda eri tumalirize kwato twalina nkolivinga esimu nkamba gikyajingi naye kati senga babe Mabeza Products Limited kwe tuli subscribe nga like nga YouTube channel of course tukusomesa ate nga ono okujjanjaba tukujjanjabira ddala eddagala eppya weeriri erijjanjabira ddala obulungi ekyokubiri kansooke mbagambe system yonna tukujjanjabira ddala bulungi gw'omwami n'omukyala nobanga otererera ddala bulungi omukyala avaamu akaswa kabi omukyala atawooma eriyo omukyala nga womuyingira woti aba n'otuzi otuseerera otwo naye nga kasita omulwamu ebbanga ddene akalamanga tukujjanjabira ddala bulungi nnyo ate nobanga omusajja wabanga akuyingidde kasita otandika eddagala lyaffe omusajja waba akuyingidde agivaamu etobye oba okitegeera olwawo okukala ate nga owonera ddala bulungi kati gwe omwami mbusimanyi ngenda mu luutu esooka nemmala mangu gwe bituvieko oba okitegeera njagala omukazi yeka yabaako abagambe bannange empulira nkooye oba okitegeera n'olwensonga eyo subscribinga likinga YouTube channel omusawo gyo wesenga mabirize mbadde nkyabanyonyola ekimu ku kigenda okukubya omukazi owange kwe kuva ewange n'agenda ewa muganda wange omulenzi nti gyanobedde omulenzi kyandibanga kibi naye omuwala abanomerayo nnyo kati muganda w'omulenzi kyogamba ye aba talina bikozesebwa oŋŋamba oti by the way kino aba akuyambye kubanga aba anobedde mu famire kubanga anobedde mu famire kiba kirungi nnyo olina amagezi ate abantu beddayo omukyalo okunaba ne bamufiirwa bonna bayagalanga bonna bakiri omu amusigaza ate oli awasa omukazi nga tazaala n'akugamba mugire tukize mu nkola bweru omusajja omu tasobola kwagala abaluganda babiri nga baana abo babiri bava wamu nedda ekyo kale kisoboka nawe kisoboka okuva ewo nenzira ewa muganda wo kati gwe toyagala muganda wakuyambeko tulibeera byakisiru nnyo abakuyambyeko gyotasobola infact otolina namukwatibwa bboba because ate ayinza n'ogenda ewamugalasanga ngaoli yabala n'atuulira ddala n'abeererayo ddala n'afumba n'azaala n'abaana n'abazaalira nawe ekitabo kino wasa omulala ate kati si yamagezi gyebiri bingi nnyo nze nkwe yajja wange bamuzaalamu abaana aba jajjawo bintu bya jajjawo olowooza yekayeka oli yaleeta muganda we abeere ewaka babeerewo bonna oli nasala neyegomba omukazi kyabuntu okwegomba mukazi wa muganda we singa mwana bintu byoyogera olaba ne bataata abo beegomba naka mukazi wa mutabani alina ekikazi oluusi naye beegomba teboogera naye abawo ng'alaba eri bano ayambala galubindi abawaati oli mufumbe woono mulamu wo n'akwegomba bannange by the way it's a true story gwe mukazi wange ova otya ewange n'ogenda ewa muganda wange omulenzi ate nze ndaba kinyumana nnyo kiba kirungi nnyo kubanga abaana baba baba
in fact omukazi oba toyenze tebubabwe oba osavinze mulamu wo ali omuyala kubanga olaba ne mulamu naye aba ayagala kati okole ki mumuna tukwatire ebbali nga mugamba biki olaba ate nze kamabulire kati gwe senga olaba kati ate bano abalamu abakubirira obufumbo bana mulamu tonoba muli batuufu era nga mugale bimulemye yigawo mwenyigere ate obikulawo wabitya tebina wajesi okusinga wanage namu okwenda ebbali nawe okenyuba n'ekyokweweza mbadde protectinga mulamu ono aleme genda bbali olaba newozaala omwana wange asigala wakituufu nnyo nnyo kambabulire nnyo kyobulaba n'omukazi waafumbirwa n'alimu okuzaala ateekawo muganda we n'agamba gwekola ki gwe zaala tujje mu bintu bino ebintu by'okusaaga sikusaaga bone bino ebintu bituufu omukazi kye yakoze ekyo kyabadde kikyamu ekiriwa by the way tosobola kuva wange n'ogenda wa mulamu wange nti gye nnobedde kye nasoose okubuuza mulamu w'omukyalo omusajja nedda olaba nti ye nagenze wagundi simanyi tata beeka muganda we omulenzi gye ate teribuliri ate binyuma ate kati oyinza woonoba n'ogende wa mulamu wo akubibita nnyo n'oba badde okaaba osirikirawo ate akwagalana nnyo kuba mutwale emotoka yiyo mugitwale living kwata essimu anyway tuli waka of course but kibeera kyekimu abakazi ekintu kyemukola ekyo kikyamu kituufu nnyo bwekibanga si kituufu singa temukikola namwe abasajja mukikola abasinga abasajja tebakikola singa n'abakazi balamu baffe bangi batukwanye okiwulira bw'oba onkwana nga tokimanyi nti nno ndi mukazi wa mugandawo senga namwe muveeri ne mukwana gwe tewakwanako mulamu wo tomukwanangako okiwulira ebyo ebintu binyuma omukazi okwagala abasajja babiri gabaaluka kati kankubuulire omujozi abaagala n'aleka n'obujulizi ate bayibaye bano abalamu abajja ne bagamba nti nomulamu munange bireke sinaye biki abo aba n'ekigendererwa teri alibirwa nga talina kigendererwa ogenda okukakana nga akuwadde haaga akunyigidde mu kifuba kyo ogenda ng'ebintu byegasi ate waliwo agamba straight bana ebintu bino abamu babijjamu ensonyi eri nagamba omanyi engeri eyo gy'ovuddeyo tuzalidde abaana abalungi mbadde nsaba tuleke ffenna ku luzinga jangu ewange nze saawa zino lwina n'omuwala mwogere mulamu wa mukwana naye nga senga wewewe nga bakukwanidde eri mabbali kale tiyetuganye abakazi babakwana era tetusobola kiwakana tukirina gamba nti naffe abasajja tukwana balamu baffe kyogere naye lwaki kikulumya ennyo ky'okumukazi okwagala muganda wo nga kyemmwe mukisobola kimmazeeko emirembe mubikola sengola bakisobola kisobokera ddala abasajja nze manyi muliebali ate naffe tubirabyeko gye tufumbiddwa nze manyi wamwe muli emusirise naye okimanyi olina kalamuko kolwebera ebbali nedda kale togenda wa muganda wange nga tuyombye wamubanga mugenze mu mirembe gyammwe kale tova wange nga tuyombye nze kyekisinga okunyiiza nze nali nkirabireko ab'omukolo omugumu gwe naliko besiman nga ye muganda w'omugole n'asooka naye baka ku mulamu we nga enkya gwe mukolo tewakirako awamma kisoboka ne tukitegeera nti besiman kituufu yali ddaani omugole naye ng'ate besiman muganda wa mwami agenda owasenkeera olaba yamusoose okuvulubana okitegedde so ebintu byonna byonna bikola ki bisoboka naye kiri eri gwe kwerekereza bino ebintu byakwerekereza nokivaako nosalawo obusaze ate ebintu bikolebwa omuntu ataswala naye kati woberanga bano abataswala omuntu alinamu ku nsonyi ekyo ekintu sikyavunanyizibwa era tokyetaaaddeko bakimanyi byange byalira nebanage kikinga museka ensi eno kati kambabule kikimuolirira kitegeeza ki nze kambabule kiri kimu mulekerawo okwagala balamu bammwe mulekerawo okwagala bami baleke balamu baffe n'abazadde banaye mubulirire ku baana nze bwe nali nva ewaka ewebak taata wange yaŋŋamba
ebintu byonna bikole mu bufumbo gy'olaze naye togezanga n'oyagala mulamu wo ekintu ekyo paka nakati kikyandi ku mutima naye nfumitiriza muli neŋŋamba lwaki taata yaŋŋamba ekintu ekyo naye ate wenegota story nti ne jjajja waffe omukyala kyaliwoko embeera gye bayiseemu nga bo neŋŋamba taata lwaki yensonga lwaki yaŋŋamba kiri kye yaŋŋamba kati n'abasajja bataata mubuulire ne ku baana bammwe abalenzi muganda wo ne bw'aba n'omukazi nga mulungi atya ne bw'aba avudde waka omwezi nga gwe ogenda n'osuza amakaago mukazi wa munno mwerekereze banange mubeere ngaffe abantu abamazima ebyo birungi nnyo wetuba twagadde omuntu nze ne bamulamu bange soogera nabo mpozi nga balina bizinensi waliwo omulamu nze wamma kyeŋŋamba ne bataata mulekerawo okulya bakamwana ebintu gyebiri ye gyebiri nti ate mutabani wange temulabirira omukazi tomulabirira kati wadde yagala nze nkole ntya gwe taata gyebiri mu kyalo gwe taata gyebiri mu kyalo newaawo neggwanga eri mu taata asooka kukoonamu okiwulira taata n'agamba masavu baaba ogenda weyayise naye kaakati nange ebintu ebyo bitabula balanawe mulago kubiri wetuli subscribinga youtube channel eno banaye tweda mu video enaddako I think watu wetubeera wano tukujjanjaba ate nga bwe tukusomesa youtube channel eno video kweziri nyingi nnyo eddagala wano buli yetulanga tujja komawo tulyogereko buli ddagala weriti complete mani kisumuluzo mowakula extra stronga mani musongola super power kedi powder simanyi gundi express water tablets by the way tukyakoma wane n'obingi nnyo senga mabiriza ajja kudda musawo gyo ajja kudda nange bagambe ne pooling abakyala baagala okusikako jabbo n'abasikira asikira bwereere abakyala n'abaami abaagala obakufe tubakoleko mujja n'akakadde kamu kakulubuse nange namwe abakazi lwaki obufuli tebweyongera kuba butono nnyo omayinza embeera mbutya n'okubukwatako bona bubanga bwobukuloni omanyi buno obukuloni bw'abakyayina bunene wera butono nnyo ngwagamanyi ne baithe kasoke mbabuze ekibuzo nga temagusokodde mu fulumi ya kamera komawole kati senga kambabuze omuntu omusajja abukwatako tebubaluma amazima mukwano ekuweerezebwa singa mabirizi musawo jowe kujja bone twegatteko ku youtube channel yaffe Mabirizi Abo Products Limited